Yep. Yita munno ali wala inaina. Audrey. Mukungani. Baganda bange batide mujinja galiza naye ebitambula bitegira naye mukungane tusoke tufunemu ekibozi wano bamafia nga bulijjo gwabwe bagutandise bwe bawulidde ennaku nyezo batiddemu. Muere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Indijo. Ugamba utia musajja wangi. Mchariyo. Patrick Chibuka. Muere mumaje Doni. Kaboyo. Mwere tuogeremu. Anyway, sija kubaluisa nnyo abamazaali bwa baganda bange kiri kitya mwamawerire ebintu byo. Bannange mbadde nkyali nawe inaku lwowulidde ngenda duba wa muganda wange luno luba lwaba mafia. First of all, bannayuganda mwenna ngenda kubala musaako. Nti muli mutya? Mujebale ndiona jimutusiza akengalo dabanjagaliza birthday jona babuziza ko ne chinkomeza wa mangu ebana Uganda abandi obubi bibana Uganda abandi obulala. Bemba mwa garanti ngende mfe nja kufa. Nga mugezeza ako nga munswaziza mu buli ango yonayuna munnoonya buli ango yonayuna munnoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye jo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. N'omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaanana gana bitya. Mbuza sekretari wa fahari wa bambi. Ngenda wenzi jao wenyini. Ndabi ebintu ebi ita kushosho media. Nzo manji Brian sitera kubukira kintu nga sinaba chitegira. Nze mbadde n'abantu bebagula obuguzo kumbeerako. Way back ngancha ali eri ku reach out emunyunyu. Abantu neba failing okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi naye nga olwo lunaku baki kubanga nti nyamba bantu batrailing abakozi bange mukole bino mukole biri akasajja tukateke wansi naye nga nakola ki kiki kye nakola kinjagala okumanya kati zine nakwe nyaze nawadde bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze. Zibakanze abalala babadde yo mwagala bagwajja ku kati olyeyo musajja watu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa bankwate kuki
Fetuwa mani omuntu abadde omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretari wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mu banteeke wansi. Ne mumufosinga okukola byonna bye mukoze, ne mubafosinga okukola zi video simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president. Nze president namubalekera ne ntuula wansi neera nakyera kikyabatta. Muwulira mufa. Omusajja namugyako engalo ne nzira ku byange ne nzituula eno ne ngamba owange kankole ki kansevinga obulamu. Nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu. Musajja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri. Okitegeera bulungi nga security weeri. Musajja n'ayingira Katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna ne nsirika. These are the same people. Ne bagenda badda ku be. Oyakumba ku kebi. Soko ndike mbalo kuataganya abantu wano. Kwanga abantu bansobye. Mwagamba nakwamu nenzire bali. Naye olwakanzeemu ne ngati ngenda kukola ekitabanga wo Uganda mumpe naku nnya. Mutandise kuvaayo na bufaananyi. Ebyo ebintu nze nabimanya dda. Ne gye mwamutegera ne mumukwata video. Kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi. No guys, those are mere allegations. Bananga tuba tukozesa abantu they are above 18. Omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu musimanya bakuta wakute no muntu. Ne waliwo ebintu omuntu byebogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi. Neze nabagambye mukama Katonda agenda kunwanyi sentalo zonna nzimalirize. Omusango gwe nakola kwe kupaledinga sente. Sente zina paledinga zaali zange muganda wange. Ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo. Naye ngezezza kuba nkoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala. Ni bajja ne boikobana n'abasajja eyo abanene ne bagamba simanya mbu obutayinize bintu simanya akoze eki omusajja omukulu ye najja n'ayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja n'anzija ku benzi ani yagamba nze sivangako maka gange ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record mwajja wange nga mwagala sente ngoyagala genda Nigeria ne nkuwa sente ne bamafia banfukidde abasajja. Omusajja wa mwena muta ni muja kengalu ni mbalekera president. Nganda ngenda kubifiramu. Yeah. Kati atina abakoza abange tebu na bo simanya mubategeyo. Fetuwa bivako ni tumanya anti tupondo se ni tumanya bulikazanyo kamweke muzako. Mwako watabu video bunji nyu. Because you're promising simanya mbuchi simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola cha tebu onagana tuja kukola chwetu ti. Omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday gulo. She was doing each and everything. She's live and kicking. Wali ye yogerera musimaya mama we musibe. Bananga atai want to appeal ku TV zezimu. Bananga ndi nange nina abantu ebintu byenna bakolera. Nadala bananga abantu I'll come out with these people of uncut. Uncut mubere professional. Mubaddeke wange mwina muyiseko mungalu zange. Kafuko and the team. I don't attack people, but mu respectinge ko ku bantu mumanye ebintu nga bwe biri otandise okugamba simanya biki biki oli yakutte gundi simanya biki muganda wange kiki kye nabakola kafuko wajjanga muzeeyi wafa ne nkwate sente bisitajja kwogera bingi ne nkuwa amapoloti muganguzeemu. What else do you want from me? Bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi. Kino bwemba nagambye nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda. It does not bring this. Bannange munswaza, I have a family. Gububa wulira oyagala mugati nze omugati naguvaako. Omugati nagubalekera. Zisente abantu ze mukabira atenze tezali na za mwente wati zezali zange. Nimwe munzitira te kusente za mwe wa msozi mwagalu kunzitira ko storage. Nabibalikira ne ngamba banange president anjokeze ngalo ni muteke bali
mbera yo mkayumba kange nekole ebintu byange biga ebingasa ne family yange. Ne this is going too far. People plotting to arrest me for what? Ntimunswaza mujje mukubi masasi kigwe. Dani okubera onti buli kiseera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President, you need to take away these people. Abantu obagala kunzita sibitegeera. Sibitegeera banange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbere mu state house simanya mbaya obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mwabiri neziwo musajja ne tuziteeka ebweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo zagamba nga nazitunda dana zitunda manyaka ngosobola kutunda motoka ngeri manyago oba otikadi ojijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya tipoteya. Yoyo mkula nene ye imiriza wali nobusuti. Alimu kungamba, simanya bichi, simanya omwana, simanya agenda jabantu kuku. Because of your envy, or envy nganze na kuata sente zange. Na yate mwemulia za zabantu, zinu zabantu, simanya za siri mwezu. Mbonswaza. Bwe nebwe mbanti na kuata. Nebwe mbanti na kuata oba kagube mutuwaru gumune ngukua. Gua kuyamba kwa walito kuina at that particular time. Walito kuina. Kwa wasindikira babuloka bo ne mbagama ne parking yange jude noka mutabanyo neisa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwegira mpola nze jagala milioni 10 soke ngende Nigeria omfuki dembera mumfuki dembera muntadde mukatu mwakala kunzi choba muzita muzite mumuloza nze naba asose why are you people watch mundi bubi we mutinjagala mungambe. Omusango sinze asose zokuvayo kuyamba bana Uganda navayo na mutima niba abantu bavudde ko ndikati kubana Uganda zenna ebintu nabivako nange ne manya kitufu ne manya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu bilala buli omwe aga kulya mu buli ne kivako ne kita Sigiri yanjo cha nenjita amanda nengata. Banangi. Katati muzemne mnyumba ya agente. Ate sitimanya bichibichimu. Oyo kakaiso olie yogati rizo bufananyi. Ushegera bulungi mbuko mbu. Owoza mbu okwe gamba. Mwagala kunswaza. My dear. Neda sebo. Sesiri na chikumi cha muntu che natuwara. Sente buange. Bwale mela yo. Nesita. Ena nja kutoba mbere watera mbere nga bwe nali kubanga sina nzi gwe naita banange mpuliranga netamidwa every time Brian White oline yesimba ku TV musimanya akute mama woli simanya musibide hatred yeyo na yachi ku TV na bweso nywa siri se okusajja wogusati ampukide wogusati uyu musajja uyu gwe musajja gwe bala mugo utampeke bibi nabyo wadde musemwa yimusimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata mukube masasi chikwe ni Uganda manyenti na jifamu neba nage netamidwa kutambuliranga kubunkeke no chichibobo yagala president twamukulekera uyo gabagabwe buwungo lyawo goli mu bintu ebyekiyaye bitategereke gambo lyawo abantu bali goba doba kola mu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakweta mone bona wesi bako kati nze siri dala nti nza agenda okubezaawo man nedda oli ku brain story chichi Nabaleka mkwate bintu bya mumulie sente za mwe weziri balakira mundeke Mama tunatye nzikiza tugenda kwebakawa Chino chitiride muzibye mwagala kulabira dalanga muzite wa muzita muzite nze mune Katonda yampo mutima kwanga manyi ne mange yafone kitange nafo ne jajange nafa kati olo chichiche nina kunzi abana bawala bajja kula Bana abawasa. Ngaba gama nti agaka unga wajakana abanawe. Bana nki tukoji. Insefu soba ya chichi. Sibite gira. Gwodino tiyo mtu nomu kwata nomu siwa. Simanyo pye motoka. Simanya teda chika pili. Ato mutati. E motoka ezo zaina kuwa ila walinga vizibiti. Ni mtu wala mkoti. Musajolina approvinga. Ntidala.
emodoka nazitwalira kubwerere ne bantu ale ruzira ne banyongera yongera e mwangama mbusimanya nakuba abantu amasasi nakwate mmudu eh byonna byonna muze munjinjika munjenjeka kujenjesi storage kitya kigenda mu maso munzite olunaluru gwe bana Uganda ngaba zisi eh banage abantu basibazisa abantu sinza agenda kuba asose yo nze city ya nebe falero kafe ne ate okuswaluka kwa kuyitiride neda monsirika ogendo kula bakuchoje kakati ekyabatisiza we nagaiti munaku nya ngenda kuvayo kunze kola ate ekyabalemyo kakati bati okuswala kwa baze batekateka mu busente be wolo busente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay zebito binkwatako nayiwe manga mfude njagala kola mu mbera yange kyo kinaba denjagala okola enaku nyaza abatisiza. Yeah. Omwana omwala mwamuyita mbu ajja akola biki ye n'abadduka kate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye ati obasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire we bituuse ndi wakufa bannayuganda bonzi mba mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bana abasajja nze neetamiddwa Uri watu de, ulebe vintu mtuwe vita tigirikika, simanya bankute, simanya uri yako uri kakensa, jiri atadeo, simanya yateka ye vintu. Kakensa wanchofu vila kumuzei kakensa, tuwa ya gala kuomu. Eh? Jone kakasuku ya kugambye ntino mutereo justibutezi, no mugambuze saka ya kuingira mvizibu vya abantu. Sebo nze siri vizibu, mwe vizibu abagala okulaba, tote kanga yomulimu gonago inkoze kakensa. Ku media platform yo choko gama na over Uganda ngate yadekale newe mbanga na yamba abantu babiri ochegere ogama ati ni ye bintu ebyeche olala wakuba motoka yange simanya aniyo ndogwa kuma chichi ofachi nange chichi chofa nange video zo mwa recordinga petelevu nyinji but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu wapa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja negundi yange omuntu ayagala munna Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja tichi munzite ogona go gugwe ze siti yakufa banange munzite nakula musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamulimu butusi netumuwalekera nze ndi kubyange oba ndi nakubiki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba bagala kunzita ndina sachuita cho kiba kitegezaki kati oluva wombo atiteka you cannot simanya bicha kutte simanya te do I look like that tunuri down wa Natalia you came into my office Zara niye munteka ko lwokuba baba wadde obusente muganda wange zinzo kuwaza gwaye wange ngabwe mulowoza niye omuntu wabata kuwadde kintu chikalu ngabwe nakere ncha ninteekawo kinateekawo muganda wange tobira ngao kudao kusagira sagira ku bantu banayi kafu konfira ko confront mize nabagambo mtu endayi no buzibu jangu anene buzigi wange ombuli enti brani kuina kochi obuzibu nemba mwagara kuzita ze city ya munange nzinalaba yo dang mama ange ngaba muzika ni tata wange buli omu kati kubabu byo kati bye bijulide ochegera bulungi we bijulide naye nze siti ya fenalye kubo sigenda kutya maswaza ne mwogera kozati ababatadde mu kamera ninga mwema jange wange you need anybody number one if I said nti nchivudde mu it's okay bwemba nagwamu kwetumpa tonyamba tondisa banang omusajja nga ngezezzaako kubeebalama
Anage. Ngezeza kwa kubeba lama nkole byange. Nonye kubantu abalala. Zile kwa gama kukumentarian. Nzile kubiyange. Neyo namu nonyayo. Uba mbaba gamba president. Sete ya zitele sanze. Muna wati muna nzita. Nze muzei na muja kengalo. Ni mubale kera munage. This my friend who has said the government can use you. No. This was out of heart. My brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabu we sente nazi kwata nazi gababu watyo. Abasajja mubalaba singa abantu tebaka ababizibu. Nze nakwatanga sente zange nezi kaba man. Na kuatanga sente zange nezi gaba tutuva bintu bya olukosombo bichi mungusimanya bakwa ani singa koloza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika gwe bawa yezibika ate bala ba mtu ajeyo ka initiative akasobola kuata kugwanga bakuba bubi zinalaba ngenda kulusula mwaka ba ebyo mukulembeze ne mbi nze nalaba abasajja bankwatira wali ekibuli ne bateka kawo simanya ototuwa tutte motoka gamba nga nevi six zizino wacho musajjo nita provinga sente zino nalisa sura zaachi simanya mkodomi wa simanya mkodomi wa ambire simanya bichi basajja banene nyo muganda wange fetugenda kubibwa nga bubibwa tugenda kubibwa nga bubibwa nabireka kwa nsina chena obache vampabu wibyo nabye namu nange tuyo zange. Ebyo n'ebivaako. Banange era ng'omusajja wagawe. You need to stand with me. Bana basajja baagala kukukundya mu lulimi. Nze siina sente teziri eno banange. Tende ziri wa musajja yuli. Nze natuuka n'embayo n'enzira byange n'entuula eno. Nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati. Wakedde ku makya. Oliko obwo mu video bwammwe simanya bwe mwakola. Mbukati mbubu kagambye, muna kunya nino kuyamba abana Uganda nga bwe nabadde kigambye. Mwali mwaga nti nagwamu. I just wanted to help them. Ebintu tebibatuuka ko, nembaganze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna. Aye sijja kugenda ku office kati ako kaabalumye, abasajja baagala kunzitako bujja mutwe. Storage. Omuntu naba mu bunkenke, n'ogera mu toilet ng'oli ku bunkenke, n'olaga oli ku bunkenke. Banange, kiki kino? Baba gama ndi murundi. Sebo ndi muna Uganda. Tuina wa tuino kutuka wetu koma. Omuntu wa baba wadde. Omuntu wa baku wadde wazi. Genda. Umusajja wanemera ku no planting abantu ewange. Nobera kuba. Nobera ewange. Nobera ewange. Nekugamba. Wanu wali wegana. Sina bichi, simanya, tetujia kwe tekangawa na bavubuka, simanya batasasula musoro. Ebintu byonna munnange byennagulanga. That was tax, because everything was taxed. Ninza nukuwa kubintu, kumiyake ebiri jennagawa sent. Nkunakusinge mirundi asatu. Obami satu, okusasula omusoro. Kuwa guweri pa guweri pi. Kati oliawo, kumutabani wa president, oliawo, mbo simanya friends of what? Who tells you? Gwagamye muhozi muzibe wa mumwa. Tasobola kwekolera bintu bye. Gwagamye bamwogera bogezi. Ngati wa mugende la sani hasiti kumutrainingira. Gwagamye muhozi tasobola kwogera gogobera ka obuli kiseera. Oli awo fulinga banna Uganda. Nedda. Kipu papiro itere tujiveko. Yimiriza o brand inga kwe. Zepala musikutia. Sikutia. Na basajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitali mu makulu ebyo munneesonyiwe mba mwagala kunzita munzite munjavuwaza mutute sente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu b'embeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekisingaawo kiki kye mwagala mbawe. Okwogera bwogezi nti ngenda kuyamba ko banna Uganda. What was the problem with that? Ngamba de sinaba kubyogera ngamba de tumbijja ebyo byekisiru byamu. Bitumwa bikwata da.
Abana leba gendo genda musaruni ne baba goberera. Soko je. Se fetu sobolo kwe nyumba. Oyo msajda mwe. Bichi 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 bichi. Fetu agara kantu kamu. Tukolele ka video. Fetu chiba chwedi. My dear. Nze muna ange simi mba. Era gururie bintu ya mala kutandika. Nze ni mba. Because sitia. Sitia. Era unalina kachinyo nyola bantu. Nti ori mubi kwa kenyini no vayo ngo yogira. Ngabu mwani mesa. Mwani mesa nite wadevesa mkisa guange. Nte siku manyi. Oshegira. Muganda wa wadu woku sirika. Oyagala wanzi tenga chienje. Kwa ngaba sirisete yujusa. Wange. Oyagala wanzi tenga chienje. Nini dembeli yango kuogira muganda wange. Nina dembe liyango kogera nina. Tiba genda kudao kutusi wako bintu bitali mu makuru. Eh? Kati onani. Onani. Eh? Bari yao, bari yao, bari yao, bari yao. Walololo, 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 banangi. Umusajjo yusimanya kakensa onemedde ko kakensa bwo ina chomanja muganda wange nonye namba yange obimbulire ungeti musajja mukuru nkubanja. But you should leave people alone. You have your problems ebintu bya kutwala kucheyo kole ebintu byo we sustaining we tereze mupe ku bantu simanya bo blogging simanya obulira bantu mawulire sibye bya kutwala gendo nonye sente okole egwanga likwesimise. Tukole bintu ebitu zimba. Zinani manyoli na mwana mtu. Uli musajja mkulu nakula vaninda buwa. Musajja wa ino mtu wa mnene. Ninga wa musajja odu wichibi no yakula. Eh? Unimedimu mpo. Unimedimu. Do you think are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have. This viewership. Toso wala na bafuna. Toba sobola. Temulowoza anti buli muntu ye na aba ekumidicha o my brother. Petubera yenu ne tusirika but we have people. God wa bantu abatu tegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubira okwesiri waliza ku bantu abantu mbabuzizake mirembe gwe baba gambye sente zino blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako bukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukolakola neye afuuse jute buli muntu omufuukidde jute gwe gwamanyi abagabana sente mu state house gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe bebali epinze gwe gwamanyi bagwe bakoze batya gendi w'omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu. Muve ku bantu abantu mubaveko. Nze presidenti namuteeka wali bali. Nimanya nti esigiri enjocheza ya njocha. Nina abantu sebo gwe mkulu kakensa mwabali ya wabagalo kuteka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko ezo sente ze mubera ko eyo gundi akati mutadde yo mazo kumuteeka yo awedde mbedde ki mbedde wa go ankola you made me ukana ngereba na abantu bakulemesa no bulamu nebwo mota bajja basi ndikire bisajja ngabya gala bintu ge byonna bilina wanene. Mama ne abantu mwemulo oza Brian simanya ina security lwachi aberachi abera ne security simanya muganda wange munnebyo nabena na byakugezaako bugeza nzo bulambu wange buzibu lala bampa butwa nebyo nabinambuka bibuke mwemulo oza nti nze simanya ndi nze obulamu wange nature wachawa da bali
mu bantu bange buli mukozi yenna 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 simanya sete yazijja wa simanya bichi bichi simanya bichi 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 gwe jango yogere bwoti simanya bichi bichi banange chichi. What's the problem? Chichi. Mamu huoza abantu baina tuilina abantu wafe munanga abatu kiririzamu abatu tegera. Aba sajja banzibye nsirise. Nalaba omusajja omukulu. Yena yena yesimbye nakasuti. Oje mutabani wange. Simanya bichi bichi. Muzee you have to sit up with this impunity. Simanya impunity. Simanya impunity. Sabo. Chimalo kutwala emmotoka ne sente zange mnau ya brothers. Unuwaga sati, simanya, chobo kora, wali wo, umusa kugenda kusibye. Na kugamba sebo goba gamye ze neko, ne kugamba ba musiba musibye. Sente zange nazi wayo, I have proof. Se sike nze ibeda ku ofisi ya presidenti, tu inaba sajja abakulu, simanya ba seroma aba wayo musoro. Gwogenda kungera agera nyamu aba sajja, if at 33, nsobola okukola ebintu ebyewuunyisa. Kakati olwo gongamba mbasiru mbali basajja bakulu bongeze samu. Bwe mba nze nkugambye buli kintu gwe ky'olaba kinnawanga banna Uganda kyabangako omusolo. Oli awo oyogera by'oyogera tobitegeera na bitegeera. Oli awo olega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu. Muzi agenda okutwala ewa Muhoozi, nze agenda okutwala ewaani. Nze nkugambye kubage Muhoozi tayogera. Muhoozi Kasiru is Muhoozi mute. These people can talk. Siguwa mugendere sana asito mutraining ila nemu fooling abantu, muri awa abantu mwe mule mneseza ni mero kutuka kubantu, mwe fula musimale leo nafunye yoka group, muleke, ngevi okulonda vita ambuli na mutaimu, nebituka kuburi district, mubude. Emele yari tasobola genda wetu, mwe mutadewe musada mumu usabu, sima yetuga bobo unga bobidi, sima yetuga bobo unga, abantu wafa injala, muri wanenu muri kufe. Sina kaunga kabantu gwe kibalamu. Mvira akoddala. I know what you've been plotting for me. Nehemba gambi. Nzokuddamu okunteeka mu bintu by'ekisiru by'ekomeranga sina bintu by'enkozi. At least mugenda kunkuba amasasi. Nkoje bannange. Nabeewala nembeewala nembeewala nenzira eri. Musindisa abantu mu nyumba okunzita biganye. Nze Katonda yankuuma. Nina abantu abansabira. Ugandans we mba munda binese tuitete mulowoza nti ebyange byangu. No. Ndi mubi, nsula mubi. Abasajja banfukidde abasajja. Bananga No gambo ba Uganda njiduke moda gewa. Ate nga yensi yu. Bananga. Tukole chi. Abasajja batusibye kaka nyaga. Buri akakona ku nyumba nogawo baba nnonye banange tuli watu kuno mulembeki eh tugenza ate mu bya kijambia banange nze mumveko president woba joli eyo nze sina kinakola basajja bo you need to bail me out oba kunzi tabanzi te kigwe nkoyo kubera mu fia. Nkoye, fia njikoye, banange, nkoye. Memula uzandi masape, sima ya luachiba mkuma. Bia ndiko tembi manyi. Osulo kutemu uche wote. Utunulanga gwa kwate gwa nikariye gwange diye sete. Nse siza wa Bank of Uganda, banange. Storage. Omusajja mbeeredde omusajja oyo abasajja bambeeredde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange pulezidenti gwe mwagala okulaga ebyo byonna wakye mumutu mumupaledinge kaana katoka myezi ebiri tinakakutte bannange ndowooza bantu alo oba batwale wa mulyoke mutegeere muweweere. Nezo na video ze mwagala okuleta. Byonna nabibuka da. Nenze mbadde mbalinzi. I was just waiting for you. So Mr. Kakensa genda maso odiginge. Ononye ebifananyi bya
Dear secretary wange nga achari muto, nga obaba mukubi obaba zimbi atya, teka yali Brian White. Muve ku bantu, banange muve ku bantu. Mwemuza, kwede titaina bantu. Ani bano babo, gwe kakensa nkusiwa no kola live no funa bana abantu benina gwe. Toho sowala, baku wagazachi. Muri basajja bakulu mweuza weuza magezi mkusimanyo nyonyola, unyonyola ani. Omuntu ateka ekinunga tuinane na credibility. Look for someone. Omu nyonyolo muuze. Neamane ni mubera au ni mubanonya. Gwego baga kwa kuli wa Brian White. Kakati, seko, oli oti ya oli mubera achi. Owange, dino duwa lido. Dino duwa lido. Oli mubera achi. Sima nyaba kukutewa. Muganda wange. Ama tumewa wubinga te mubanonya. Plachite mwamu nonya. Yo stera jiali. Abantu wafe tumala obakufuna tubajje tuba police chinze tubatadde yamulepinze simanya yamukutte simanya yamujjemu imbuto munana. Why would I abort kati sente zemba nina ziba zinyambira ki intonotunu think ngalabi ako kabi. Mwale mwokusi wa siwa kebye mundu. Biaga na nebiga na kakati mwise mwagala binombu vya defied of mentis. Simanya jende genda kuja. Kale jende wali. Banangi. Uli kutuli kubunkenke bulibwe njini wenye. Atebu no sibu ono msajja mainjo. Babu no bunkenke wani. Ah. Embere suse banangi. Embere suse kuyomu na muzi. Bana wasajja nedda. Nabasirikirira ne ngamba kiki zonna meeting ze mutula mu Brian kino Brian kiri Brian kino ninga nakulaki no not today sirero not today sija kubakiriza banangi. Kuluna mama kutwala Brian mutwale maiti. Nze nkoyi. Bwe mutwale ebyange. Bwe mwefula. Mwate bichi. Mwe badonke mumveko. Mundeke. Temulina na chemungamba. Temulina wo. Bonama haba kwa topo video. Bala nimba gamba simanya. Bagambe simanya bali under age, simanya baba kwata bwa miaka simanya 16. Bambi nino obuddobu. Nenze yobyo nate bindia. Guess what? I'm solid. Very solid. Banange. Abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo. Neka spesa katono kenina na kumu akala kabuli zingaba naimu na kumu katuari. Ata male minundi abasajja ageze za kukuboge. Neba na abasajja bade mede kuchiba itida. Kukugamba chiba kulachi. Chiba ita abantu. Bade mede ko. No muntu wakutaka, you were saying, why did she have to say that shit? No. Nkugambe wanono gweno ba mafia, tebali naba kuzinga. Kukebali kusanga mukamoto kako, nebaku kwata bulungi nyoba jako, geza vyo ya gala, batambule bagini. Nga toina na kuote gedeko nogu. Owenga, gubare pinzi. Ogendo onyonyolo muntu nga toina na gubi nyonyolo. Genti abasajja banko zewe bati, nebatambula, nebagenda. Nesebo Musa zendaba. Temugenda kunsiba kugali. Nganye. Not today. Nganye. Benanga tugenda kufira mchibururu. Tulikuchichi na. Tulikuchichi na. Tulikuchichi no.
Gwene wava mchintu kwe gambo boya gala genda ato musaja bamalire dala kukuli nyawansiwa kuteke wali ngaka ukaba kutiri dala. Badonke bambe kosebo. Neda sirero. Teba inana cheba ngamba. Tewali. Ama tuwe na kwe balumira mayumba. Teba inacha. Uli aturi wanu tulimumbele tatigiri kika. Titumaina jetulaga. Ate wera likiri labantu. Watu gatako loko dauni. Chechichiche tuliko. Chechichiche tuliko. Tugenda kubera nga mbintu ya kutiati ya bintu ya tutatekegera. Not the sirero mkoye mkulu kakensa ne timu zozo neze zaba wasajaba bisati abo oyobala maave mkua pocket change let him give you some good money real shit man akwe kusente the ziri mwa magezo blackmailing abantu ngo genda funa mu bine bintu bya chiayo bivemu golozo genda blackmailing abameka Gubera yukuti kukatiria ufana. Nyi simanya akosebu ati simanya ulu. Yu simanya ulu. You wish your sister to be like this. Mulina bane mulina ebizibu gasajja mwe. Omuzira gukuba. Oli kubula yani. Nonya kasente ko. Okakole mumpola mpola. Utiririne zino sente ze mujja kubantu kuchifuwa. Simanya ze mwagala kubantu kuchifuwa. Mba akati chichi. Mbute simanya. Bona kola buwoti, tugenda kola buwetuti, nze sija kubitia. Obane nudu zize muagale zangi mujazira ba. Temumburi la nze, bamba kla temumburi la. Tunabeda ngao kutia, katiba kutegundi, simanya katiba mugambi ayo, gedebo hati, tugenda kuyi ya tutia. Katiba kafuko wabado suwi la nti mungenda kuwa sente nze Brayani. Gwe kafuko kalia dakada danze kankubuli Brian abantu basabira abantu. You took my money. Na ye nefu njiri rajo nefu njiri demu nebaganda baobe. Mkwale nze sigena bavuma. I won't. Because I'm not like that. Ninewe muli chivafumi tamutima. Busimanya sibe banaba wala buka buka. Sili nabi akola. Bumba mumutu nulia zezo standardi zange zendi mwezo. Yes, I've got work to do. Nine yokola, nine yokuloza, nine family yokuloza. You buy me the deburungi, simanya bichi bichi, simanya okute mama omwana, simanya bichi. Katinga mukwata mukwata kuchi. Mwagazachi. Banange mwesonyi wa abantu, mwesonyire ddala abantu. Omuntu waba yakusinze, waba kuiseka, kuiseko. Bobo yagala genda kunyonyola President Yoweri Museveni jari geno munyonyole bibyo, neto tuwalanga yo ngambo, gwe gwamanya bani, gwe gwamanya kola atya, kati huyo we sonsese muhozoti. Omusajja gwoteka kwa budeya kwa buunga, tabanga ya dogamba bavubu kanti obachichi, oria omwe siwa siwa komu, friend, is this manya on behalf of, Is Mwaze mute? Wewe. Kwa kwa mtu wala maje. Uliya kwekambo uliya wabuza abuza bantu. Oganyo we sivye kubutala. Jangu sewe tukusivye kwa balu bubos. Oberele dela mbutala buwoya gala. Mwira yambi wano simanya lira koze buati. Simanya koze buati. Bama labi kugamba. Wano obusente wano mwano mugezi wabula. Kwenda musajja gwe gusaga nnyo na kugenda wala gwe. Nze nakugamba bwoba weewulira. Bambine byokugenda musimanya wesibasiba mbani. Simanya abo mgotu kolo kaka. Simanya mgotu kolo kandiko. Simanya mgotu kolo sike. Simanya mgotu kolo huu. Call everyone you want. Nnaboba antunga fe. And they have where they report. Temugenda kuba tugenda kuba mbintu bya kubanga tutya kutiba nange. Tikundi huya ajisewe wekweke. Nedda. Eno government ya wano mtu ye wano kwewe milimu mbusimanya zengendo kola botu wano nakulira kwa gaba abale venue kwa kolachi. Wano hey, Brian, simanya mkwate.
Adi David nebivubu kabye. Mumu kwate. Tulage presidente. Security. Jeba mwa. Sima nyaja. Ajikoze sa. Kwa obstructinga. Do you think a man court? Ndimo siru. Akasajja wakanyunyu tateka chaina na program kasajja katu sajjo munyunyu nso neza abana nazo cha zagala wato muteke mbuziru atembo mubeiringe out banango bagwezo sente zikuomera zitia unyiga banno kubanyigiriza ku boti ko ulira nti ye sente woma. Omusajja omujjemu sente omukozeseza ku biki. Oya gana owa neza matoki na zonga wa signing. No. Tukoye. There is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono muntu gwenyinza kugamba si mwana muto. Nze kugaye bolili nyako mungato zange mwenta ambulira muganda wange. Olichitegira. Mwemutula babula bino deno mugaggo gamba kine mwze nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula kumpiso. Nugamba ate singana sigalayo mu bwavu. Ate n'obwavu nabo si bulungi. Ogawo wasinga nakola bwenti. Nebyo nango byebuuza. Chichi. Chi. Tebula bo baba antu banange zikamba bulire ndi confused newe munda baba bana abasajja banange ha ubamba winga mvidi zimba mukuru kuta mutegere nti kati mwampamba buli kimu mu kitutte mulaga abantu chichi oli no malo kubba abantu no bo muntu. Nula get nyumba, msimanya have a house, very big house in Kololo. You steal people's sweats. Nebwe mba nakuwa milioni chikumi za kuyamba. Pay me my money. Omuntu ye nane wobo kede ncha no sasura ku glass enu. Eva yiyo. Chiri tinti agreement otunze. Nze sajja ko uo mkula. Sijanga ko uo. Kabe no yoyasa. Sijanga ko wa mwenga mbanonya. You send people. Shafiki na kuata milioni rusanfu. Mwabili nazu kuwa cash. Noja noze gana. Nonde tela polisi. Polisi nadira na ayuza mwe mpapulambu. Kujamu evidensi yange. Basobolo kuwe moto kanosa sure milioni atano. But we are fighting corruption. Zentia. Zenatia daba boyi. Natia. Katibweba kuatinde muze Bryani. Katiologwe. Kati olo gwe. Tusirise. Abantu watulibubi, abantu watulibubi. Nogezako okude, nogendo kutunuleri. Nzenika kesa sikumanyi na kumanyampulira kakenso. Obo kesa wa, obo kula chichi. I don't know you. But please, nkusaba. Leave me alone. I've watched you kuvada. Nenga siku wabudi. Kuvanga nalaba angatoli imu makuru kuwabudi. The way you earn your money. Uzija musayo. Muntu ye nae nanyi girizo muntu okumuja musenti. Toba muntu. Muntu ye na nga you are an hypocrite. Ogwe wababano obanonya musenti. Mumbera enu. Katimbuna mwembu nina bosi wange balamu. Tuna lukumi ziba tezigenda kula. Milioni satu tezina tezigenda kuyamba. Kwa size wanuna. If you are to blackmail, blackmail ingide. Million dollars. Mwe kuba ntunga okokolo mulimu ogenda guva. Sisi kulemera kuba ntu kubero kwa. So he expected me to look for you. Young man. Neda sija kunonya yongera yebirala byonna byolina
Muve ku bantu. Nze nkugambye tolina na bantu be nina. Kyokka oludde ku internet. Olaba kye bayita brand. Olya omulya omulemedde mulemera bulemezi ku bantu. Tobalina. Muli doko. Kyovola baka na kasajja. Kapenge penge kabatwala. Kasajja kabera ku bintu bya nsoko. Kabera ku minamu atekadda mu bintu bya kiyayi ku down. Si anko penge penge nga timbye timbye bintu bitali mu magezi nga alemera ku bantu. Bugundu alyawo bwatu bwatu. Lwaki olimira ku muntu kiki? Tomanyi. Oba nywa nabo twasibitegeera. Abantu batusobidde sobidde bannange. Tusobidde kugamba tetubitegeera. Mukulu pulezidenti w'eggwanga Muzeyi, pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Nange ndi citizen Muzeyi. Naye osajja bunga bandi bubi. Nze nakujjako engalo Muzeyi ne mbakulekera. Nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi mabubuka bannange ndi mbirala. Isije ntunudde. Nafirwa mwana tasula ku malwalo nafirwa. Nafirwa. Nenga miaka kijino gye mukulipolinga. Ira example cheno. Usente mbulese. Bugende de mumanko wetu. Nasirika. Nembera yo. Nenguma. Neatera abasajja bandi bubi. Sibu mukuru nedda. Obayo kwogera bwenti obaye naba treason nga kumacha CKS simanyi naye nze nkubulidde nze njogedde. Mwatu gamba tuine dembe lyo kwogera ye freedom of speech. Akantu kenagambya akenakwe enyezo n'engambo kati wasigadde satu natandikidde kulwa birthday. Ho! Birthday kwa baba balabanga gwa balinyidde mu mugati. Ngenda bade ngenda kukola byange. Citizens. Oba ntunze kataka, oba ntunze chine mpako ba na Uganda byange byetunda byange. Na ye beka nze ba balinga ba ulide raddu. Papa yo nobu fana nyi fana nyi simanya wati simanya. Bali ba bubu, buli obu bali abana baba timbi. Nze singabe saga na kubapu mabambi. Oze nalima nyo ine dini, na ito inana dini. You don't have. Ate zara ye mkazi ya bibye. Neze nalima nyintyo orine dini. Ate kafuko it's too worse. Bandenge mubiringa ne credibility. Olumu mujage na mkole ebi intunga tibiteke ili kese bulonji. Techija kutambula bulonji. Na ye bie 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 mafia bie bie. Ebi ya stela te bidi yao. Aja kwe verify ngele aja kola chi. Aja. Agenda ajja kweyogera ko nga ye. Ne yeze ekinnuma kati sawa zino lwaki njogera byenjogera. Impa abasajja baagala ku oba kunkola ki. Nze ndaba mu kifo ky'okudda okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki. Munzite busi ekyo kigwe. Nze kimanyi obulamu bwange lwenkwesa lwerukya. Mu abantu ab'oku Facebook bafaani bange bakyali bange lwenkwesa lwembala. Bien pita mu binji. If you are there, you think ti Brian aba asirise no gwa ku muntu simanya wa simanya wa kola chikale bwemba nagwa mu enjovu enjovu we facility mteenka na kamyu nze ndi enjovu bwemba na fa sisobola kuenkana kamyu. I'm passing through a lot of hard time. Bakutisa tisa ni chino, akati simanya chidi, simanya bijibiji, banangi, nangegeze zako kwe wala abantu. Afande ayo. Ndio mulete wanu mnyumba. Nikubanga ndi ku live view yangu Yesu. Ukitegera. Bandi bubi.
baje barabe chichi gena maso bibasindise asina buzibu zindi mugumu ndi solidi ye open chumzo wechiri wangu Muganda wange bintu binamba dengezaako kuba nti ntereeza embeera naye ate abantu baagala kuteekawo ki mbeera abantu baagala kunteekako mbeera naye aino kasita mbabuliddeko last time what they did bagamba babuzabuzanga ba supporta bangati mugina yo twa baba bayino okumulaba titaina bantu oli omusajja ategere and I don't need to kudda ku kintu kya bantu ekintu kya bantu nzenze bantu ze na ground nina abantu banga abantegera nze nkugambe wali abantu abamazo obudde ku Facebook kuno tasobola nakufuna bantu tasobola nakufuna bantu bitano She's going to talk. Aba nyonyole. Bichibi aba dajja itamu. Niwe aba debajja kubamu subiza. Nefe tuwa ala laisi. Ngate muli. Tuwa bitu ala laisi. Biyona biyona babi tambu zeyo. Ne babi kola wajine zene ngamba. Okay. It's okay. Ha? Nehembu zempuli ila amfaba nange. Ndiku sigiri ndo ye nyini. Ndi kusigiri ye nyini bwo manye sigiri esigiri ye nyini era muino okumbererawo bannange ngabe nge njogera enaku zino kwebirira muino okumbererawo nzimpulira ntya owuliroli nowulirono owuliroli bannange Era nze muntu omu. Nedda. No. Kino kisusse. Munzibye. Ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma. Baganda bange. Ngera bongait munne bana Uganda abamwate sibabi sibonna bambi kati olaba kanu kengambe kinagaiti ngenda kuyamba mwawo kaba soru tabalaba nganza agendo babali nyira mu chichi nenze bine bintu nabitandika te bide tewali ngati wali ngambi nakungamba ne bafa Bawulira bafa. Bawulira bafiira ddala. Kugamba ye president waabo am president bamufuula kaduuka. Kudda okutwalayo bigambo bitaliyo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kukola ki gundi agenda kutuswaza simanya bichibichi. No, det ayingire. Yes. Seda. Jango yogereko n'abantu bano. Baba gwenyalwe n'obatulemu. Babulire embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga bwe bizze bijja bikutambulira. Bannange, wendi nze nkyaliwo nonnaye kabakwatemu.
Mdiye baleko. Yeah, sorry, I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah, I just had a celebration, yeah, man. So, yeah, celebration, yeah, they are many, yeah, they are many. Aba mani batubindeko, abatamani, Peter Stella nanda ula. Olivia, alas, Stella, please clear your brain's name. Let the girl talk, man. We want to go to Marida Budde. I'm as many people, but... Okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. But what energy stayed? But what energy, Manu? Yeah, niba wa energy guy. Okay. I'm okay, how are you? Prince Harun, I'm okay, how are you? Talk about the video, Stella, we are listening. Madam Stereon, kutumi denyo, Madam Seku. So sorry, Tuli Kuchigo, Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What, Stella, bring Brian to Magere, you'll be forgiven. I'm gonna go to your town. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. No. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long, long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So, Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa. But at the moment, Balabanga Siba Wabi Bagade, so they are trying to bring out all those videos. But those videos are very, very old. Very, very old. I'm alive and kicking, just that yesterday we had a big party. Yeah, so the video is available right now, but I'm very, very fine. They know my sword to take our and see. We are. Vakubantu Seku wafi. Madam Seku, wendi ndibulunji, batumi denya bambani, mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zingabu imbagamba, okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very, very well. Ngera kasukwe ya bagambye ku live, yandabye kejo, we were working tirelessly, we were trying to celebrate our boss's birthday, nikeke mujiraba. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Stereo genda kufila mufilimu za bosu. Asha, you don't know me. Tomanyi mkwano, tomanyi. Nienze chingendo bagamba nti. Omsa jono, akubidua bantu banji. Nga baise mbantu, aba mulio kumpi. Nzo mku bantu, kubaise mu. Era esa weno. I actually made those videos, if I can remember, it was about 4 to 5 months ago.
long time ago. A long, long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. And I believed them. And with time, I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything. Those videos were old. And I'm safe. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. On my social media platform. So he's not a kidnapper or anything. In a foundation, Njamu bagamba with time. Right now, my life is more important. Nenze njamu bagamba when I'm safe and secure. Njamu bagamba. Yeah, but zionzo naziba biba bikonde bive yumba mafia nae. Tetubiti denyo. That's me niegui mufere. Siri mufere. Did you report those guns who forced you? Enda bala opera mujia balaba with time. Then I manyi babi vanako. Ali manyi babi vanako, olokubanga na gano kola yali bagala nga manyi babi vanako baduka. Batia, so I'm even surprised nti abantu esawe no ribabijayo. Shitege. Yes, ndi movie. Yes, I did it those days, ndi movie. And I apologize for that na ye. Abamanyi bamanyi. Mishitegera, so I'm not here to apologize. I'm not here to set, but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound, sina buzibu. Ebyo nabikadde, babikomya obukomi. Abagezaako okonna erinnya lya Mukama wange. That's it, era amanya. Zengo omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bange. Kasukaali keeko. Simanyi oba tukwongeremu. Ngenda bagamba bana abantu bamegane baluma. Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo muntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lw'otuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo mulina basaasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuuka ke eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga abo ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakulietinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba ng'ate oba okutte kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegeera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze baabingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew nali mbimanyi. Nee, I knew ti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words.
Nabuziza nti akawunga abantu kebala abantu ke kamanyi bwa oli agantu awedde munna gwamu sisobola kagula oba obusawe bagamba nengabe nakumika nya abantu batide kuba bo bali bamanyi nti Brian bamuli nyako nagenda niye ndi said of mine sisubira nti ndi musiru nyonyonyo kutuka ngabantu bansubira abantu abana batambulira ku bugubi abakolera fa abantu ngaffe because people want us to put us down babira kugamba batuli muri banfira konze simaina chinakola uno si ekasi ya sose foundation iyo nayo nokugira abantu esirikiride yasirikirira they passed through everyone gubasobola nze nga na masimu ogendo kuulira amasimu gakubiro omuntu nakwate simu yo najiteka mu recorder musimanya ate wali recordings omukulembeze simanya nze mpise mu bintu byesasobola bagamba abanange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu byemutasobola kukiriza bemwinzo lowoza anti film it's not a movie ngenda ba postingira omuntu nga ali mu nyumba ngaze kunsala ko busazi neyenga nina chi security kati gwecho chivawa Lake mimi you tell she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu eba kuteka ko. Buli lwaku eba kuteka mbintu omanyi waliwo omuntu akukwata konga wa amanyi. Kankubulire waneno ko bani. Olaba ne president tasobola kuteka muntu ku house arrest nga tayagadde. Yenga yachi. Stella is the person eyebereddewo abadde ajakola ebintu byengo omuntu. Yes. Jali ko ku life kakuni. Ategera bulunje. Nemwe mujja kuloza ati bine bintu tebi existinga mu Uganda, they really exist. Umuntu akukwata na kugamba obujulizi. Ushegera. Omuntu nakuteka wakutadde mu kona nakukozesa byakukozesa Uganda wano webiri mwe baganda bangi mwe muloze bagamba nti sigiri yanjo kirabwerere kati bana abasajja de bafuna ba influencers nafuna kati oyo musajja simanya ikachi kati ngoyo musajja atutte atadde ebintu oyo musajja bwoba tunudde mu video bwe kuvadda is trying to put me down. Kuvada. Nizi simumanyi. Nizi respect buli muntu ali ebweru eyo muzira. Akasente kobo kola ka bills. I respect abantu abali awo abanonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki ononya akasente ngaba nno lwaki ate gobere eyo. Bobo yagala kudda wano radio weziri. Bobo yagala kola kuma TV. Ofune credibility information ne tuli kumbera tufa moja fan base eriwa nze gani na abantu njagale nchogende ku live nzije obo ina abantu bano obo bali na bano ne muli ku bantu mumwafira ko bufizi mudide bisaje bitaina makukachi bacho kibala mu bana abantu benna te kibali na Sajjanfiirako, and I have a right to talk to you like this, to address you the way I'm addressing you, because nkuinako evidence, ngunjogirako. Erine kuholi yangi. Sos gosikutia, sina na wengutia na wajiwenza kunziza mchisenge mbate njogiri wengisewo. Gunachimanya, nchori mulawe wange. No. God Mary, you said, but no. Muni mwa abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no nyele zake ebintu bya every time ye muntu abadde biased with my work. But I don't know him. Nze omukulu namubatera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mu ngalo zaabwe.
Neba antega chino, abye chino, atute chiri. Simanya asura abantu mukubo, simanya nabaka sukeri. Are you insane? Nula mwumusajyo mkulu wa imi lide mkamera ulo kubaba asa sudo usete. Eh? Mr. President should come in, this is impunity. Oh, you say I've been mbadenze, I was masquerading. Zijaka abantu haba weda simanya, simanya abantu haba weda chukumi sete, simanya. Beba anteka yoba mikaba jawali kugundi. Mwini yao kono nabono nye manya kabantu. Muku nganya kunganya abantu. Bajembo basuwaza abantu. My dear. Mwe mukula temugenda kulaba. Temugenda kulaba na kuguru mwe basajja mwe. Mwe. Kati guri kumi yake jangu nzala buzazi. Neo huli na nkuta. So what I was doing na nichi kola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugeno omuntu ono mujja musalira omusango nenze kankubulire nkugambye Uganda we yatuka bwe mba mulaba ku film yafuka movie boba toli careful omuntu asobola kubula kawe dakika naye nga abantu bavaamu okubavaamu nesecurity this guy would expose everyone but ne mugambye for what ne bana aba beyongedde okujja ennyo tujja kubajjayo. Because nze ono musinga ko bukuru byenda byembirabye nze ne bwempa ne munnange uno mwana wa abantu sagala muyingiza musaga zayi kubanga bino byonna okumutukako balumbanze they attacking me banonya Brian mmemuloza lwaki siba na family yange ne ku birth ndo bu birth date muina kana kange ke mwala byenti oba chichi si because nti oba mkazi gwe nina mu byo oba kuchi no bana abantu bakutisa na abantu bono ganze kamberenze ko bamfa mfe byange. I'm living in fear. Go take a call, Munto, teach a chinto, Urokuan, with Simano Yagara said. Mamula was a set of okay, again, and so. Gazezako, Okoeva, Maneku, Yetneku, Yetside, Neku, Peter Mukumi, Nemwedi, about to Mareka, Dexa, wa. Nini na yoba nyumbie yu. Baganda bange. Baganda bange nicho ngendo bagamba amaso go muganda gali mu ngalo naye nze ndi mugumu chonacho che munja gali za hey. Babanga katunda yenteke kajia gava jenjo genda. Ndia genda. Eh? Ndia genda. Ate nza na basose. Mama, nitegete. Hege ya. Inaita mkumi nemu. Ebindu bisibina mwe baganda wa pawa wa Facebook mwe mutugumya mukodo mune mutusesa kubanga osesesa
Banange nze chengendo kubasaba sina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese kitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu Chegedi. Amauli ya gazi ingasima lunji, gaya ingasima lunji. Edda, Muganda wange. Ngabu imba Gambie. Njagala kumaliriza. Nga... Nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwendi mukuyitamu mu bulaba naye gadata kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna byonna Katonda Ya bigaba, ila ya bituwala. Na ye, I will remain strong and you pray for me. Adios.